Fena tuchimanyi kabaka wafari mubu wambe. Ila tuchikaka sizadala. Kulwe songa ntati asobola kutambula ne yetaya. Mubwa kabaka wenga wechari luli. Naba silika naba mkuma fena tuwala bangaba SFC. Songa temu nono. Waliwo abantu abali responsible kubanga bebakola omulimu ogwo the royal guards naye olwaleero si bebamukuuma so eyo yeemu kusayina eraga nti kabaka waffe ali mu buwambe so twagala kabaka waffe ateebwe abeere n'eddembe lye ng'asobola okutambula mu masaza ge gonna nga bwe yeetaayanga era ng'asobola okukola emirimu gye nga bwe yagikolanga y'ensonga lwaki tuli wano gwe mulamwa gwa demonstration eno tugenda kubanga tutandika n'ekitiibwa kya Buganda.